Uganda sebo njogera nawe nsaba omuntu agingire video ena emutuukeko njogera ng'omwana omuganda onaakomya ddi okuwalagana ne batuubu ababaako kye batuuseeko mwagala ebyaliwo mu 1962 kito kiwanuka bye biba biddawo ne kukyagulanyi otuba tufunye owaffe akira bonna wakye tuwagira waffe kozesa ekitiibwa ky'obulungi kozesa obumanyirivu bwo bulungi kulembera lambika abaana bano nga gwe mukulu waabwe twagaza obuganda tukyayisa buganda mwegata n'abantu abamu ab'olunyokya balina ebigendererwa ebyabwe okusula obwakabaka ne mubaako enteekateeka ze mutondawo zimaliwo abantu zaawukanye mu bantu ba buganda mu bantu ba ssaabasajja kabaka mwagala okubagiramu ssente mulina enteekateeka zammwe nyongera okubategeeza bannange mwongere okutwala ebifaananyi bya Excellency Robert Kyagulanyi ku mikolo tewali tteeka ly'oba omenye wadde ennono gy'oba oyonoonye n'ebifaananyi bye tutwala eby'emiziro gyaffe maapu ya buganda maama n'abageka n'ekyabasajja si bya nnono kwongera kukwatiikiriza kyaffe kwongera kussaamu namulondo kitiibwa kujagazisa n'abalala naye si kya nnono era si kya buwangwa kuba kabaka tagulwa emiziro tegigulwa buganda tegulwa taka tuli kuli abajjajjaffe lyansikirano nedda abaaliwo bassekabaka ng'ono avaawo omulala n'akwata bwe tutyo va ku baana ababitunda obutunzi emmengo babikolemu ssente emifaananyi emisinde gya kabaka gyajja kutaasa baana balwadde balwadde bamukenenya balwadde ba kansa balwadde bya apetitis abantu abamu bagifuula tendekero lya balifuula katale ka byanfuna kebateekateeka okujja mu ssente bo beekulaakulanye nti oli akyasobola ne ku mulembe guno nga ssaabasajja mukosefu taliiwo ssaabasajja yakugambye bulungi taba na musigire ne weetwalira mu kifaananyi ky'okuba musigire n'owangaggajala n'osiba obutaayi n'okulembera emisinde n'ogiggulawo olw'okuba yagala okutunda emijoozi gundi ggwe byokola tubiraba twali tukussaamu ekitiibwa nga ggwe mukulu waffe leka tukwasa nnaku ku buwangwa bwaffe si tulina minisita ow'ennono n'ebyobuwangwa wamu n'embiriza ssaabasajja kabaka yalibadde najja n'atulambika yavuddeyo n'atulambika mulovu olina katikkiro naye ate neweewa emirimu gyoba gya minisita ow'obuwangwa n'ennono nga n'ennono naawe z'olimu naawe tozimanyi bulungi bwe zirina kutambula ate ffe abato tukusomese nga gw'obaddewo mu mbeera eyo y'emu tulina minisita w'ebyamawulire n'empuliziganya mu buganda yeyalize mukama n'atulambika engeri gye tulina okukola ki naye oli muntu wa kikula kiggwe lwaki owala n'omwana ono lwaki omulinako effutwa tukukutte mu sinaaliyozi nnyingi munjogerayo ggwe kennyini nga tukukwata tukukootinga weefula ow'obwongo naye ng'obwongo bwo bwali batuwe buti gwe tomanyi nti olina bubeezi mukisa kubawo wuli wapointingibwa bwapointingibwa gweoba osobola okwepima ng'osobola okwessa mu bigere bya Robert Kyagulanyi's Excellency naawe keera ku makya lisayininga emmengo kuba twagala kati olisayininge otandise okutuswaza ng'obuganda ne Namulondo weepime mu bannayuganda weeteekeyo jangu naawe bunyisa enjiri y'okulonda tuzanye ebyobufuzi kakati ebyekintu ekikulu va mu kwekwekera emmengo wetukunyinyako nti bavudde ekitiibwa kya Namulondo bavudde abakulu kakati naawe twagala designinga 2026 kyalinayo mwaka mulamba teekateeka empapula bikibiki designinga naawe ojje mu kalulu ka bonna naawe otalaage nebbi ogende Ford nga toli mu ngatto za Buganda mu ngatto za Mayiga nga Mayiga tulabe era kituufu ono gwe tuwagira akuluma naawe baba asobola okukuwagira ne wabawo abakulumwa munyonye muli kimwonoonye kereziya mugifudde ey'ababbi buli akola ensobi neyekwata ku buganda n'omuwagira obuganda bwe buyigiriza abantu obubbi obuganda obubaka bugenda eri katikkiro wa buganda Charles Peter Mayiga abaganda sebasanyufu n'akatono abaganda banyiivu nga bagamba nti katikkiro yandibadde Newton katikkiro yandibadde awuliriza ensonga ya buli muntu katikkiro yandibadde muntu gwe tuwaabirako ensonga zaffe ye n'atutuuza oba n'atutabaganya n'atukumaakuma ng'abaawamu naye ate katikkiro aliwo bagamba nti ye asosodde ayinamu abaana n'ebyana ayina baawuliriza ayina baateetaaga kuwuliriza bw'okola ensobi katikkiro avaayo
na akunenya ng'omuntu. Chokorwa lero ali ku Kyagulanyi Robert Center mu mwana omuganda. Katikkiro Mayiga omusajja Katikkiro wa Buganda ali ku mwana omuganda amukalakata amulima empindi ku mabega. Kyokka yaniriza abatali ba Buganda ate nga beekwekayo weekwesa emmengo. Bakozesa obubbi bwabwe ne bagamba bwe neekweka emmengo tebajja kunkuba. Anti bwe banaatandika nga Katikkiro abagamba temuwalampa Buganda. Balinga bagamba nti Buganda eriwo okutendeka babbi. Buli lw'odifending omubbi ng'omudifendingira mu mugongo gwa Buganda. Ow'omulabye ekifaananyi ekiraga nti Buganda ekitegeeza yeetubba. Gundi bwabba ne tumwogerako. Buganda ye muwolereza ye mutera wa Kabega ne gamba temumukuba nnyoyo waffe. Kitegeeza nti Buganda ebeere esize ekifaananyi nti kati be babbi be balina okweka ababbi. Tubadde tusaba ekitiibwa Katikkiro owulirize mu nsonga nga zino ate ozitunulemu mu ngeri ya kisajja kikulu omanye nti ekyo kiba kiweebuula obwakabaka bwa Buganda batuyitisa ababbi. Lizayininga emmengo kuba twagala kati olizayininge otandisa okutuswaza ng'Obuganda ne Namirondo. Weepime mu Bannayuganda weeteekeyo jangu naawe bunyisa enjiri y'okulonda. Tuzanye ebyobufuzi kakati ebyekintu ekikulu vamu kwekwekera emmengo. Tukatikunyinyako nti bavudde ekitiibwa kya Namulondo bavudde abakulu kakati naawe twagala designinga 2026 kyayinayo mwaka mulamba teekateeka empapula bikibiki designinga naawe ojje mu kalulu ka bonna naawe otalaga ennebbi ogende Fordi nga toli mu ngatto za Buganda mu ngatto za Mayiga nga Mayiga tulabe dala kitufu ono gwe tuwagira akuluma naawe baba asobola okukuwagira ne wabawo abakulumwa. Munyonye muli kimono nyekereziya mujifudde ya babbi buli akole ensobi ne yekwata ku Buganda n'omuwagira Obuganda bwe butuyigiri bwe buyigiriza abantu obubbi. Obuganda bwe bukiriza enguzi mu ggwanga gw'oli mukulembeze wa nabaki bakatikkiro bonna badde bakulanga ggwe sente lwaki zikumazeemu nnyo ku mulundi guno kale mu mbeera bwetu Katikkiro ekyensonga y'ebifaananyi weekwasiza bwereere n'ebifaananyi bye tutwala bye tujajjatta tukujajjatta kyaffe kwatiikiriza kyaffe kwongera kwagazisa balala kyaffe naye tebiri mu nnono yaffe ng'Abaganda tebiri mu nnono ya Namulondo nti ebifaananyi kya Ssaabasajja tulina okukigula tukitwaleyo. Ekintu ekikulu ku mikolo gy'ebyobuwangwa y'ebbaluwa eveya mu bazadde ekusaba okubakyalira ate nayo tegulwa nga mweze mutuguze emmengo. Ebbaluwa eyo abakadde baddembe okugyewandiikira mu mukono mu kkalaamu mu mikono gyabwe ne bagiwandiika yennono n'ebifaananyi byonna bye tutwala ebya maapu yaffe ey'Obuganda ebya maapu y'ebifaananyi bya maama n'Abagereka maapu y'ebifaananyi bya Ssaabasajja byonna kwagala kwaffe tewali atukaka.